Olukungana luno olwa parliamenti ezamawanga agali kama twali ga Bungereza lugenda kubera lwa mulundi gwa nkaga mwena nga Uganda kugenda kubera mulundi gwa kubiri ngetegeka olukungana luno okubera ddala myaka gy'enkaaga era nga lutandika lunaku lwankya. Tusobodde okusinkana muko abakulembeze obukiiko obwateereddwawo obw'enjawulo nga Brigade ya Felix Kulaije eyakulembeddemu akakiiko k'ebyokwerinda aliko byalambuludde era n'abaako byakakasizza eri eggwanga ku nsonga z'ebyokwerinda nga bwe biyimiridde. Ffe abo byokwerinda ebyokwerinda tubikutte kannabwala. Eggwanga litebenkevu, emirembe weegiri, ebitongole by'okwerinda byenkulembedde mu linnya lya paalamenti, police, intelligence, amagye, tukoledde wamu era nga coordinator akoordinatinga bonna ye deputy IGP yataredde abantu ku ground okukola emirimu gyabwe bonna abagenyi webatuukira ku kisaawe eri emunyenye conference wenebera ne mu ggwanga ona okutwalizaamu n'abagenyi banakyala ebyokwerinda tebikuteka nnabwala. N'olwekyo bannayuganda bemutudde mubeere entende gwalina kanaatunda katunde yesaawa eyokukola sente mu bagenyi ekintu kiddabize bulungi kubanga ensi bambi edibya mutere. Abaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abalala balambuludde engeri ky'olukungaana luno gye lugenda okugassamu mu Nnayuganda. Kubanga amawanga gonna ga Commonwealth ate n'ensi yonna wadde si Commonwealth bonna bagenda kubanga bawulira Uganda ng'eri ku maapu. So kijja kuba nga kisobola nnyo okutwala erinnya ly'eggwanga lyaffe mu maaso. Eby'obulambuzi tubusuubira okweyongera. Abajja tusuubira nti bajja kugenda mu bifo eby'enjawulo bamanyeko eggwanga lyaffe bwe lifaanana babulire n'abalala. Kati tourism baba nga bagipromotinga tusobole okufuna abantu abajja mu ggwanga lyaffe okukyala no meetings endala okuba nga zijja wano ewaffe. Baba bakabalala banokoddeyo ebyo ebyandisoosowaziddwa mu kubaganya ebirowoozo okusobola okulaba nga biyamba Uganda kono olukalu lw'omuddugavu okutwaliza wamu. Nga bannayuganda tugenda kugiganyulwamu nnyo era ku bintu ebimu ku byandibadde bisooka bisookerwako bandibadde batunuulira nnyo unemployment boogere ku kigambo ky'abaana bavubuka abangi nnyo abatalina mirimu bayogere ku ddembe ery'abakyala n'abakyala okubeera nga babeera bali babaingeginga mu buli activities zonna mu buli nkiiko mu buli wamu institutions ez'enjawulo nga abakyala batwalibwa kyenkanyi n'abalala n'abaami mu mirimu egy'enjawulo mu bifo eby'enjawulo. Joseph Sirwoza, Kura Dream TV.